Speaker Parliament Rebecca Itwala Kadaga nga yakatuka kutendekero lya YWCA wandege yatuse kulambuzwa midalo kuli ebintu abayizi bakusema ebyo mukono ngo mulimu kuno koleddwa ali kulira Rose Munyira wabuyire Oliver Manate ko mukono mchitabo kya bagenyi Asimi abayizi amalize emisomo era neyebaza basomesa bano kubanga bangi kubayizi abasomera wano bitandikirawo emirimu. One of the exciting things I saw is the pattern and design. I think that in East Africa, we are not using our opportunities well to promote our African attire, promote our designs. Asale basomesa matendekero aga waggulu okuyamba abayizi okulaba nga babagazisa essomo lya science ne tekinologiya basobole okuganyula amafuta agaazuulibwa mu ggwanga. Ebibasoma bino birungi naye twetaaga abawada nabo bagende bafune ku ssente ez'omu mafuta basabibwa n'abakulembeze bongere mu kosi ezinabakirisa okukolera ku refinery, pipeline n'ebirala. Oluvannyuma akwasiza abayizi bano amabaluwa gaabwe. Akulia tendekeo lino Rose Munyira asabye abayizi bano okuwa ebyenjawulo mu ggwanga nga beeyambisa ebibasomeseddwa mu ngeri y'emmeeya w'e Lubaga Joyce Nabbosa Ssebuggwawo nga yambibwako omutandisi w'ettendekero lya Uganda Institute of Business and Media Studies e Lubaga Enock Mukokoma batikidde abayizi b'ettendekero eryo abasobye mu 10 ng'omukolo gubadde mu Synod Hall ku Lutikko e Namirembe. Meya Nabbosa asabye abayizi obutanoonyeza mirimu mu woofiisi kubanga basobola okutandikawo amakampuni ag'enjawulo ng'ag'ebyamawulire n'ebintu ebirala ebiri mu nyiriri ebyo byebasomye. Abayizi batikidde amasomo omuli ebyamawulire tekinologiya n'amagezi ag'ekikugu okwetandikirayo emirimu n'okuddukanya bizinensi era nga bafunye diploma, degree ne certificate. Omutandisi w'ettendekero lino Enock Mukokoma yennyamidde olw'engeri ab'ekitongole kya Kampala Capital City Authority gye bamenyamu ebizimbe mu Kampala so nga babeerawo ng'omuntu atandika okuzimba ekizimbe kye. Of other voices of Ugandans who are clamoring that SCC should use a more humane approach of transforming the city. Asabye abayizi abatikiddwa baleme kulowooleza okukolera mu bibuga mwokka wabula bagende ne mu byalo kubanga nayo waliyo abyetaaga bye basomye. Afua Nakityo ne Ismail Nsubuga bye bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV1.